Those who have mass intentions, come here at the altar. Come to the altar. That's where the person registering is. Those with mass intentions. Abaina misaza ez'enjawulo n'abagala okwesabira mu ngeri ez'enjawulo mwenna mwenna mujja wano ku altaali. Saba Katonda wangaze Museveni oyu amulage nti siye Katonda. Njagala amulage nti Katonda abeera wamu n'abeeyisa obulungi n'abo bonna baakozesa oba basanze mu baweereza ba Katonda oba basanze mu mizikiti oba basanze mu ekereziya n'abo baakozesa okusabira abantu esaala embi. Nsaba Katonda abawanguze abawangaze sibawanguza abawangaze atukolere byonna byatukolera nga balaba babeerewo tuwe obujulizi nga balaba babeerewo tubagambe temwalinga Katonda ne gwe mwaweerezanga teyalinga Katonda. Katonda bibino byakola nkimanyi nti olunaku lumu nga tukyali balamu Katonda agenda kitulaga. Katonda agenda tutere meza mu maaso gaffe mu maaso g'abalabe baffe abataategera zabbuli ey'23 Katonda agenda tutekere meza Katonda agenda tuvimbisa maaso g'abalabe baffe Katonda agenda tuwanike bango mu maaso g'abalabe baffe agenda tuvimbisa mu maaso ga Museveni agenda tuvimbisa mu maaso gaabo ababaka ba sitaani bonna bonna abalage ti Mukama abeera wamu n'abo abamwesiga.